السلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، إنك على كل شيء قدير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كتير لرزاق الله جل وعلا akyatuwadde obulamu okutuusa essaawa eno, okuba nga atuwadde mu byengera ebinene tukyali basiraamu. Kyengera kinene nnyo nnyo okubeera ng'okyali musiraamu. Bangi basomye ne bakuguka ne boogera ennimi zonna, ng'omusango asobola okwogera Olufalansa, n'ayogera Oluwarabu, n'ayogera Olugermani, gattako n'ennimi endala. Naye nga ekyengera eky'okubeera omusiraamu mutuufu, Allah takikoze ekyo, takimuwadde. Oyinza okulaba nga okubeera omusiraamu olw'okuba bataata bo basiraamu, naye waliyo abantu nga mu famire yonna yekka ye musiraamu, osigala owebaza ekyengeri ekyo nti abaana bo bona obasindika okugenda okuwummula egindi wali mutebenkevu, nti gyebagenze bukojja basiraamu, ne waba n'agenda esayidi y'abataata era nabo baki basiraamu. Kyengera mu byengera ky'olina kyolina okuba nga owebaza Allah tabaraka taala, ate mukwebaza olina okukyolesa mu baatukulembera bonna abalongoofu ku mirembe gyabwe. Baalabanga ekyengera kino kinene, tebasobola kukibuusa maaso okugyako nga bakiraamidde abantu baabwe. Allah atunyumiza ku Yaqubu, n'atunyumiza ku Ibrahimu, nga bonna babagamba nti no inna Allaha astafa lakum uddiin, Allah yabalondera eddiini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kale okufa tekubatuukako okujjako kusaba ng'oli muki. Yusuf alayhi salatu wassalam bwe bamala okuba nga banne bamusuula gye bamusuula, n'alondebwa n'ateekebwa n'agenda n'awangaalira mu Misiri, n'abeera mu kkomera ebbanga eryo nayona n'afuluma, taata we Yaqubu ali ewaka awulira nga ekyokulaba ku mwana we kimunyigiriza, awulira muli obulumi. Mujjukire nti essanyu libeerawo abantu tusanyuka ebbanga lyonna, naye essanyu litera okwerabirwa, naye ate ennaku esigala nnyo ku mutima okusinga ete essanyu. Musajja alina abaana 11, naye ennaku y'omwana omu ekyakola ki? Awamu n'ekyo nga bano bonna bakyaliwo bwe bali. Naye Yaqubu alumwa akaaba enkya n'eggulo. Waliwo mu bamanyi baffe mu batabi'i omusajja omu baamuyitanga Muhammad al-Baqi, yali muzzukulu wa Ali ibn Abi Talib ng'azaalibwa Hassan, naye yakaabanga nnyo amaziga. Ne bamubuuza nti lwaki okaaba, ekikukaabya olw'okuba jjajjawo yattibwa buttibwa, olw'okuba taatawo yattibwa, ennaku eyo nayonna, n'abaana be nabo battibwa mu fitina eyaliwo mu kaseera ako ey'obusiraamu. Yababuuza n'abagamba nti no bannange, Allah tayogera mu Qur'ani ng'atunyumiza ku Yaqubu amaziga ge yakaaba, wabuyaddat aynahu fahuwa kadhim, n'anakuwala ennaku empitirivu n'atuuka okukaaba, n'atuuka okubanga ekimukaddiyizza nnaku gy'alina eyo. Allah akitunyumiza n'agamba nti no, naye mbabuuza ekibuuzo kino nti be yali akaabira Yusuf ne Bunyamin baali bafudde? Nti nedda. Yabalabako nga babatta? Nti nedda. Naye nze benkaabira nkakasa nti baafa, ate naliwo nga babatta. Kati mundeke nkole ki? Nkaabe. Naku erwawo ku mutima okusinga essanyu. Oyinza okusanyuka olwa muwalawo afumbiddwa olunaku olwaleero, naye ate n'okyerabira oluvannyuma lwa myaka etaano. Naye ennaku ey'omuwala we yafa ki ebeerawo mpaka kati. Ne Yaqubu yakaaba amaziga olw'ennaku ng'omwana we abuzibwawo. Naye olunaku lumu aba atudde mu nga Ibnu Kathiri anyumya n'agamba nti yali atudde n'atandika okuwulira akawoowo, kandi badde kawoowo oluusi bwe twambala essaati osobola okutegeera nti eno essaati gundi yajambala. Njagala kukozesa akagambo kano naye oluusi kavaayo bulungi, akasu.
akasu tekatira kuba kalunji akawoke kabera kalunji tugante musajja alina akasu akalunji era akasu tebakongerako nti akasu akalunji akasu okomawo kubanga kabakabi akawowo kekabera kalunji kakati botwambale engoyi zaffe oluusi zivaamu akantu ako akamanya koyinza okutegeerera konti nolugoye nesati ya bungi ire nayo bujamba esati yo bobo yagala gitegeero osobola ogikwatako nomanya no, eno yangi kubanga oba okola ki oba weewuli oba weemanyi akawoowo oba akasu ono yasira okubeera n'obuwoowo barakallahu fik ndoza ketuwulira wano kava muye kyensuubira era amuliraana n'amukwako mu kifuba avaawo n'akawoowo kale ekyo kirungi barakallahu fik wajazakallah era mwekube ku buwoowo ate mubwagazise naffe abatakola ki abatabulina wonsangaawo n'okampa barakallahu fik jazakallahu fik kati mayiro oba kilomita zaali zikyali nga bagamba mu tafsiri nti zaali ziri mu 12 n'awulira akawoowo ka Yusuf naga nti fa inni ajidu riha Yusuf laula an tufanniduni nga ninga awulira akawoowo ka Yusuf bannange myaka emeka egyo gyonna gyonna abaana baaluloga naye taata naawe mukadde kati okusudde n'eddalu emyaka emeka egyo gyonna gyonna kyatunyumiza Yusuf naku mpitirivu kakati omusajja bwe yatuuka eyali avudde mu Masiri n'atuuka mu maaso ga Yakubu n'amuwa esaati Yusufu gye yamuwa kubanga Yusufu yali ava eri yamugamba ekigambo namugamba nti nno genda n'essaati eno idhhabi bikamisi hatha onootuukayo taata wange n'omuwa esaati eno bw'anaategeera akawoowo kajja kutegeera nti oba oliawo meseji yinza okumuwa nti nkyaliyo nkyali mulamu olwaleero abantu mubamanyi bababuzaawo si kyekyo bababuzaawo naddala kati Uganda yafuuse kugamba muzanyo oba muzanyo baki omuntu bamubuzaawo ne bakubira essimu we sente bwe ziki omuntu fumute oba omwagala ennyo oziwa oba owulira nga tomwagala nga aa ne mumundeke kunsumbuwa nti eba ogambye kale birinde kubukedde era owaita ennaku ng'ogenda okula ebifaananyi kubukedde bamusse omuntu bingi bibadde bimanyikiddwa ennyo mu nsi nga Mexico kubanga Mexico ebadde ne degree oba rate eyawaggulu ennyo ey'abantu abakidinapinga abantu era waliwo omusajja omu yali awa speeches ng'ayogera alaga level gagyayisemu okubanga adoginga abantu abo abakidinapinga n'abalaga emyaka 11 nga baagala okumukidinapinga nga abasala kati yalina okujja ayogera eri abantu abawe ku bukodyo bwayiseemu nzikiriza nanga ono lwesimwanu nam salamu aleikum nam alhamdulillah ليش ما خبرتني الصباح؟ نعم أنا كنت في علم. لا أنا كنت شاردة يعني ممكن بعد الساعة 4:30 الليل. الشارد بس. اوكي يعني كلمني بعد الساعة 4 نشوف هاي كلمني نعم والله نعم مونسونيو بعدين جاكرا جي نين غورو abantu nga tosobola kubalekera abo nam
kati omusajja oyo our speech myaka 11 jamaze nga adojinga ba kidnappers nabawo obukodyo naye kigambibwa nti bwe yamalira speech kolo lwa mu kidnapping ba kidnappers kwa gamba levo jibaliko wete wefanana kati bili ya Uganda kubanga ensi yafuse kubanga Allah tusasire tufuja kugera kwenye kugenda wala nyo na ye yeyo embera matukulachi matuwanga alino kati umusajia atuke wa Yusuf alayhi salatu wa salamu amwe saati Yusufu atuka ewa yako amwe saati Yusufu jia muade ya mraga antijari mramu message kwanga edetu wabi yanga WhatsApp abamu jemu wanga alide neka tifaba wanga alide kechitintale tumanyi engeri amabalu wa jikatambula okuva mukomera mutubalizo kwa vahamu siva na iba ne waba gena mukoti awandika ya kabaluwa nanga mantu wa mtu ukawano mukasule kati ye watu kamustense ni edaba ntubama nyikuanga mtu nga mtegera onizo kumanyo mtu nga mtugezenga abe ila sharija nengo mumanyi lekabu kuna kumanya kono nti uvaya jakone mumulavu wale chentegeza kubiaro mbele ilinyo mbiaro kati mchibuga ya vao na emu biaro mtu wa kumanya kilometers mpitilifu nga amantu wabu nabu naba manyi kati eda na yuchu kichari kati mtu kusule barua na jisura mstensen walibu ajiro na nati ene egenda wakatongole barua ya katongole nga mumanyi nila nga ajituwale kati eda mabulu wabiga tuwekata ambulanga ulokuwa communication yali indala olwali kati nyangu osindika busindika message muntu abera mukomera nakukubira simu mukomera gena kuzino mugamanyi nakuzino first manyi 5 star mukomera muri mune simu muri mu abantu balaba ne mipira muntu avayo nga akutene kulani kwa muntu nabera mukomera nga tali board asobola kubera constructive avayo nga ligwanga alifunyemu nga nali mufunyemu banji abava mukomera nga bafuse babazi afunye ne degree banji walugo bali ba graduate nga juzi lawyer afude mukomera abadde asomere so amakomera bagache kawulu enso bate kama ebintu ebyo enso nti ebizibe tusanga makomera nti gali gafuse kubanga tegachali educational center wabula gafuse okutrainingira mu abantu emize emichamu ebisi yagaje biva yava makomera si bya basajja 10 bali mu gundi yemu boli bwazuka gena kulanga nga nanga nanga kati nkoze entia kati ageno kulaba watu ono munne engeri gye yakulamu ate ye musanyusa naye ebintu ebyo nabyo ne bateka kubiteka mu kumera okubasomesa okubafuula bize emipiira emizanyuzanyu emirala okusoma kugana ekibafuula nga waakiri banyina nabo bategeera nti nno tulina okukola ki tulina okukola kino muntu bamusibye okumusiba oyinza kuba musibidde akantu katono nnyo bwatuka mu kumera ataavaayo nga ate ata alina ganene nnyo gata alina luli mwamusiba nga muwayiriza nti mutujju mugeza okumuta nga ate kati mutujju ali serious kuba naye kali kankikolera eddala nga we bayinza omusala mukazi wayinza okuwayiriza nanga oleka wawasi nuga kali kampasize eddala so kati Yusuf bwasindika ebbaluwa eyo etuka ku kitaawe tatawaagenda okukwata ku bwati n'agamba nti Yusuf jali naye yabuuza omusajja onaga nti no kaifa tarakta Yusuf omulesa otya Yusuf omulesa otya ga yafuga Dubai yafuga Egypt yaloza byayagala ono byamubuuza nti omulesa otya ndigati ye kati yakulira oli minista mulamba mu mase nagaji si kye kyenkubuuza taraktahu ala ayi dini omulese ku dini ki kyenjagala kyokka namugamba nti mulese musajja musiraamu musajja nakati alhamdulillah akamawulire gensi ng'okwagala kasise mutabani wange abeerayo ng'akyali ku ddiini kyekyo kyensinga okukola kati obusiraamu dinon oba ddiini gyetusaanidde okulaamira abaana baffe gyetusaanidde okulaamira bakyala baffe abantu baffe betubeera nabewaka kubanga teriiyo kyengera kisinga ekyo oyinza okuba oli mwavu oyinza okuba tolina ttaka oyinza okuba tolina nju oyinza okuba tolina bantu bo naye kyolina ekyebbeeyi kyotalina kusuulirira
ye dini jolina babu siramu kwa singa empera bobele waka ngolabi olina vyo nabi nabi kusanyusa tegera anti atebi ya Allah ya kutege kedemichi Hassan mtabanu wa Ali yomu kubanto abali mubulambu nobwensi oburonji Hassan era mutarekhi baga mati ya wasa bachala banji era ya wasa angabu atalaka wawasa nata na wasa nata unakulumu ya wasa umuwala yali omulungi abalanga bagala okumuwasa naye namutwala bwa mutwala Ali taata we namugamba nti ono muwala muwasiza muwala mulungi munaddiini mulungi koma kwono please ndikoye waje akaseera namuta Ali ne gamuwa amaunde gamutuukako yalinnya emimbazi nasoma kutuva namba nagamba nti siddamu okuwulira yadde okulabako afumbiza muwala we nga mufumbiza Hassan musajja yali atudde muhawa nasikuka naga nti ya Amir al Mu'minin tukugondera tukwagala nnyo naye fe okuwa Hassan okuwasa muwala baffe tunoonya lulyo lwa nabbi fe tujja fa yaukoze nti fanoza wujunaha masha tujja kumuwasa gwaya tujja kumufumbiza we gwayagala ya ate gwakola ki gwayagala okutaku kwe fe okufumbiza kutulekere nafune betu wanga yensonga lwaki Umar bin al-Khattab boyadira boyayagala okuwasa Hafsa Ali yalagira Hassan afumbize Hafsa nga mfumbizani naye nga Ali waali naye lwaki kubanga Hassan muzito olw'okuba nti omusaayi gwe muzito okukwata ku nnabbi okusinga ogwani kubanga oli yava mu muwala waani wa nnabbi yennyini Hassan kitegerekeka kati yali muzito nanga nti kubanga n'ensonga oli gye yawa yagamba nti noonya lulyo lwani lwannabbi sallallahu alayhi wa sallam kati muzito kiki tunoonyamu ebyo byonna nti obusiraamu oyinza okuba ng'oli mwavu tolina ky'olya naye guma nti enkya ogenda kubeera mu ssanyu bw'onoosinkana Allah tabaraka wataala ng'omusinkanye ku ddiini entuufu Luqman alayhi salatu wassalam atugunjulira ku baana nga bw'omusomo kwaffe gwe tubadde tuliko ebbanga ebyonna Allah yateeka mu Qur'ani oluwulirira olwa Luqman olujjudde ku mwana mu psychology ne batandika okutematema nga bwe tujja okulaba oba obudde bunaatumala nga batutemeratemera omwana agunjulwa atya naye bonna beetoolo ya kusula eno suratu Luqman Luqmani teyali nabbi abamu bamwawukanamu abamanyi ne bagamba nti ayinza okuba nabbi abo Allah baataayogerako abo ne bagamba nti rajulun salih yali musajja mulongoofu musajja just mulongoofu Allah yasima ebigambo binaabiteeka mu Qur'ani naddira erinnya lye lyonna n'alituuma essuula suratu Luqman naye Allah anyumya mu Qur'ani ng'atulaga mukugunjula omwana agamba nti waidh qala luqmanu liibnihi wahuwa yaizuhu kye yasooka okumulamira ng'amubuulirira yamugamba nti la tushrik billah togatta ku Allah n'ekintu ekirala kyonna kubanga kasoke kasita weetantala n'omugattako ekintu ekira kyonna ebintu byo byonna byonna bisazibwamu we oyinza okunoonya abantu abakola shiriki n'otasangayo mugagga abakola shiriki omusajja alina essabo oyinza okumusanga ate yasinga obwavu kukyalo kwali yakyalina nkulaakulana naye nga bagamba nti ye mulogo ajjudde ebintu byonna yakola buli kimu naye lwaki ali mushiriki n'olwekyo okugeta ku Allah tabaraka taala zambi mumazambi amanene ate nga Allah tabaraka taala okugamba mu Qur'an naga nti kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah abayimmu yayita abaddube temukutukawo n'okusowera aye eyo eri amu naye khusisa oba
mumanyo Luganda obutuufu. Aya ebuna naye eno aya eya shiriki ye yagifuula khas nti yajjamu amazambi agamu eriwa egamba nti omuntu agenda okusinkana Allah tabarakala ne shiriki Allah amaze okumuggyako ejjana tagenda kuyingira jjana. Inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kati omuntu agenda okusinkana Allah tabarakala kastafira ku shiriki nga teyeenenyeza talina jjana. Mwana muto amubuulirira olubuulirira olujjudde ebintu byonna byonna kiki yazzaako kubanga shirika fa inna shirika la dhulmun adhim. Kubanga shiriki bwe bumu kubyazaamaanyi obusooka obulyazaamaanyi obukulu ennyo ennyo. Obulyazaamaanyi kitegeeza ki? Obulyazaamaanyi kitegeeza okujja ekintu ekituufu ekirina okugenda, ekintu ekituufu ekirina okugenda n'okiteeka mu kintu ekikyamu oba olyazaamaanyiza. Kati okuddira okusinzaako n'obwesige bona bona n'obujjaku Allah n'obuteeka awantu awalala bwe bulyazaamaanyi obusooka, n'ojja okunewolako sente nga gwe munda olinamu kubba kiba kitegeeza nti bulyazaamaanyi oba okyusiza ekintu ekituufu ekirina okugenda. Naye ate ekisinga obukulu mu bulyazaamaanyi bonna bonna kwe kukyusa ali gw'olina okusinza n'obikwasa omuntu omulala. Allah akuwa osa olya otunula oddira otya okumuggyako obuyinza obwo nabona n'obukwasa ekitonde kitonde ekirya ettaka ttaka. Nga Allah okwogera mu Qur'ani n'agamba ng'ayogera ku Maryam ne Isa yagamba nti kana yakulani ta'am baali bakola ki? Lwaki yakozesa emmere? Eyo kinaya yeewola ekigambo ng'atulaga dalilu ani naqsi obukendeevu obuli ku muntu nti yeetaaga emmere. Omuntu yenna yeetaaga emmere kiba kitegeeza nti yeetaaga emmere okumuyitamu n'emuvaamu. Kati yakozesa kubanga Qur'ani bweebeeyogera ebigambo byayo ebikozesa mu ddaala erya waggulu si bya leman omuntu wa wansi kubitegeera. Kyeyali ategeeza kikyo weetaaga ng'omaze okulya emmere nti weetaaga ki? Okugendako wa kati yali tasobola kugamba nti nno nti baali bagenda ne wa yakulaga kino ekisooka kintu kyebakola nti balya n'emmere nga kyakutegeeza mu ekyo nti beetaaga okugenda wa emmanju. Oyo gw'oyagala okusinza gw'owa obulamu bwo nedda. Kyavala nti Ibn Jumaa musajja omu mmanyi yayogera ng'alaga abantu abakayanira emmere n'okulwana ne bekuba n'ebikondo olw'emmere yagamba nti nno bw'olaba omuntu ng'akaayana n'alwana n'emmere alwana ali emmere yagamba nti fasharufuhu ekitiibwa kye kifaanaganako n'ebyo ebimuvaamu ng'amaze okulya. Oliwo okuba ekikonde n'oyagala kulya mmere n'okuba munaka agundi ng'omanya nti ekitiibwa kyagali no kifaanana nga nga nina wendi omupatani n'atengana okukubira engayo wayi vaayo vaayo fuluma. Kakati twewalenga shiriki okuddira ekintu olina kukiteeka ye Allah tabaraka wa taala okukwasa obulamu bwaffe nje tulina okutebenkera. Mujjukire nti okutebenkera mulimu gwa mutima. Okutebenkera attawakkul amalul qalb okutebenkera mulimu gwa mutima ate okunoonya riziki taharukat mulimu gwa mubiri. Totuula n'otebenkera nga nti Allah ajja kungabirira oba totegedde. Olina okutebenkeza omutima ate n'okozesa omubiri okwenyenya okunoonya riki? Riziki. Kubanga inna taharukat fi taharukati baraka mukutambula okunoonoonya mwe muli omukisa jojja okusanga riziki Allah ajja kutegekedde. Tobola nti Umar bin al-Khattab yasanga abatudde ku Kaaba nga bali mu zikiri nabuuza nti man antum mwe baani nti nahnu mutawakkiluna ala Allah faaba yesigamidde Allah ajja kutugabirira. Alhamdulillah tagabiridde ebyennyanja ebiri eyo naffe ajja kutugabirira. Olowooza nina twera byaffe abali ku Kaaba wano nabuuga nti bal kadhabtu mulimbye almutawakkul ala Allah yesigamidde Allah olwesigamira olutuufu
man ja'al habatan fil ardi yuyaddire impeke nakiteka muttake wansi thumma yatawakkala Allah olumanyone yakola sibo yenyenyeza kugamba tambu denalima namana ganti katika ninde Allah taategese nebi benetu tubiyigamu omuntu nadire impeke mubweti nakiteka wansi muttaka Allah naleta ekiringi ekigundi kasoli ngalike impeke 10 era nasigala ngachamu jemera goyo Allah gosano kujemera towe gomba kubanga omulirana omubere kumpi asobola okujja wansawo muttaka notekayo chiti chiti wanseyo nujayo muogo nga packaging nungi bamusige bulungi ara mixe murapinze Allah ara mixe Allah sigambe ne yafu Allah echali chiti notula nolya notasala kumweba zanti alhamdulillah Ibikola. Hii, aniya kuwa magiza hapo. Fi anfusikum afala tumusilu. Tobi la bebi yu na yona. Mpeke. Ilo funye mpeke. Na HT. Na Ibikola. Ibikola vya rumonde. Hii, nga bobiga ya kote ni uomele na. Nena jaya rumonde nga uoma. Masukali. Allah. Allah tumusabatu woku mutia nyo kumutegea loga ya kubuka mbona kubuka hakubuka jamu inisoko mutaka liyeli muna oteka unu wadja uka amulari dieta katilina testi nyo ya munyo ya kamulari haa nolicho Allah tusana tumusinzi tumugondele nubilia nebite mkira murubuto adibu lichimu natumbo chigabanya jizino genda chamaso gagara nyo karosa ila na wajire nitasigalawa unege na kumaso echenyanja kiyama mu vision ne kikuyamba yonna n'otabitegeere yeno sigalongo kyatambula ku nsingo omujoga nolicho tuyina okuteeka ekintu ekituufu kino okola ki okugenda ya Allah tabaraka kati Lukumani abuulirira omwana we Lukumani agenda maaso n'amubuulirira n'amugamba nti wasaina al insanu biwalidai aseeko wansi wangu kuva ku Allah eddaale liddako sibe bazadde abazadde baibantu abe bei kuna kunsi nze nawe betulina ili watusani nukukondena echo kule bila kechangu na wabu ujira wanechigambo nti singa umutu wagena na avule taka nagamati na avuze taka mululimi waluoche tuita alimukara na okusembeze bintu nebifana gana wani wera kumpi na kumpi mutu wabanyu miembozi na kugamati na gende Dubai nimara nengenda in New York nimara nengenda in London choche kiza nchembozi ye tegele keka nibu akunyumize mbozi nagati nagende Dubai nimara nengenda in Kenya nimara nempita ke Tanzania mbozi ya kuwata gana luachite kuwata gana kubanga akule mbeze chibuga choche kiza nchembozi yenei na kubanga ayoge na vivuga so sichi nsi bionabi inakuwa mulevo yemu nchi London New York, Dubai, biyona bivuga. So si nagende London, ningende mu US. Eri nsi, bino kubanga bisembera gana. Mufuraga nti nakuze poloti yange kasangati. Poloti yange kasangati bwe nabadde njigula, naguliddemu ennyumba. Mbozi ndo zetambula. Poloti ne nyumba biri wamu, biriranye gani. Naye wakunyumiza nti nakuze poloti yange kasangati, nembuliyamu ne sepichi. Gayi uno bikwatagana embozi janyumia ekwatagana asembeze bichakola shi ibitafanaga no baya gaddo okwasaganya ebintu kati bikwatagana kati Allah tabaraka ya ganti waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyya chikumalira yasalawo bina kusinzana yaza kuba wa bil walidaini ihsan olabi yabakade wabasise kulevee nabateeka kumpi naye wachigeza tino gwe okuyisa obulungi abakadde obugondede Allah tabaraka taala okubayisa obubi mugamu ku mazambi amanene gye bayita almubiqat agazikiriza akon liwalidai okunyiza omuti omukadde buliwonyiza omukadde gegamu ku mazambi amanene mu maaso ga Allah tabaraka taala wango omukadde oyo yensonga lwaki oli kuno ku nsi omukadde oba musiraamu si musiraamu olina okumukola ki wawasaina al insani biwalidai hamalatuhu ummu Allah yakuteerawo n'ensonga
nasosa na mama nomutuza kumpi ne toy walu mchala byafuna luguto ngaye agala kubera kumpi na petrol station watu ndira mafuta gamati akauwa kwa kika ayagala kaunya bulungi ngabwa afuse sawa yo kulia ageda na bidwa toy na kati yirmoti wasaina al-insan bi walidayhi hamalathu ummu Allah kulami nti mukadde oyina okumuyisaki oyina okumuyisa bulungi okuyisa bulungi omukadde kya bbeeyi mu bintu ebya bbeeyi era gwe mulimu munene omulimu ogwo okumanya munene omusajja eyajja eri omubaka sallallahu alaihi wasallam olunaku lumu ngazze nga bamaze okulanga nti waliwo jihadi egenda okubeerayo jihadi mukimanyi mwenna nti omuntu afidde mu jihadi agenda wa ayitawo buyisi agenda mu jjana naye yajja ng'agamba nti ya rasulallah nange mpulidde okukowola njagala ngende muki mbaka yamutumye n'amubuuza nti nno alaka walidain oyina abazadde bo webali namugamba nti webali kaifa taraktahum obalesa otya mbaka namuddamu namugamba nti taraktuhum wahum yabkiyani balese bakaaba bali mu mazzi gamayitirivu namugamba nti farije wadhakuhuma kama abkaitahuma dayo obasanyuse nga bwobakaabizza tuulako ne mukadde omunyumi omuseseemu farji wadhakuhuma kama abkaitahuma dayo obasanyuse obaseseemu nga bwobakaabizza kiri kiveewo kubanga eyo kati ye jihadi yo naye ffe bakadde baffe tubaliisizza ebintu sabuni ye mulya mulye bannange naye gwogamba ye maama wo gwewerabire sabuni gwewayonoonanga ngo omuteeka mu mazzi jasi okole ekyovu oyuza yunifoomu nga tomeka ziwayuzanga gwosamba amayinja otambula buli kumakya mukadde wo kya bbeeyi kyolina olina okuba nga omusanyusa ebbanga lyamalanga olaba olamirwa n'okuba nga bwaba yafa noonya ku mikwano gye bwakiri essanyure olisembeze ku mikwano gye eyo wasiya nnene ku bakadde naye ffe bakadde baffe bwe tuwasa netwerabira nibanafunye kati nange tusobola kubaweerezayo kasukaali ennyama bagirya ku lwayidi ate nga bagijje ku muzigiti kubanga baleese ente abataki bagaba ente naye gwe oli wano tusoboledde okuweerezaayo tusobola kuŋŋamba nti bange ne nsuleyo embuzi nsasulire wano aa tokyagala mbuzi namba bagirye mbuzi essanyu libeerewo oba gye oyagala nayo anti lujja naye oba gye oyagala endiga nga naye tujje tukola ki tugiwe wanalujja olinaikola ki nagirya naye bakadde bo bali kuntula ku bijanjaalo byakawukumi ngaomusajja bwe yagamba byebasiiba balya mukadde wo nga bebazaala abaana nemugamba nti omwana yazadde kasukaali lwaki naawe omulenzi tovuka kasukaali noba nga omuweerezayo kira ataano agabireko ku mikwano gye naye amanyi ti yazaala omulenzi era omulenzi oyo akola ali dubai oba oli awo nedwaza anasoma nemikwano gye banakusomera laala llah yuhdisu bada dhalika alamura allah ayinza okuggulirawo naye nga aniakusabidde mukaddewo mukadde kyabbeeyi waliwo kisa ibunu abbas yali asomesa olunaku lumu ibunu abbas radiallahu taala anhu omusajja najja namubuuza ekibuuzo namugamba nti yabna ami rasulillah inni khatabtu mara farafadat an tankihani nayogereza omukyala nga njagala muwase twogereza ffenna naye si buli oyogereza nti bagenda kukusiima bakutwale waliwo ayogereza ne bamugaana gwe bayinza kuba tebakugaananga naye kikumi bakigaanye kanaawe gola nze nsobola okukufumbira bagaana gweoyinza n'okukuŋŋaanya komiti namba egende ekwogerere naye omukyala nakutunyagaa nti waliwo
omukyalo omu yali anoonya omwami. Omukyalo oyo yali mu kifo kinene, erinnya lye esirikiddwa kubanga wejogera ekifo kijja kuba ategeerekeddwa. Naye yali mu kifo kinene nnyo mukya district eyo mwali, kati ng'anoonya omwami. Kakati waliwo kuba amasheikhe baffe baatuukirirwa amawulire ago, nagati atofaayo. Omukyala yabatuukirirwa ati, "Sheikhe nno mwandinfuniddeyo omuntu nange nampoowa." Haja ti kitoofu nti kati Sheikhe yafunayo abantu be baakubira essimu bajje nakkiriza. Ne bakkiriza ne bafuna bagenda okusinkana restaurant bajja okusinkana. Kati be baasookawo bano bana abasajja. Ebiseera ebyo simanyi oba kati bikyaliwo. Ebiseera ebyo e Kampala edda obutunda baabunyweranga mu kafeera, mujjukira, ng'obakuwa kasitulo n'akatunda ng'okubamu ng'onywa. Ogwo mulembeeroza gukyaliwo simanyi ffe gireka gikyaliyo. Naye gireka gikyaliyo mu bifo ebimu. Kati baatumya obutunda n'amazzi, baatumya amazzi akatya gaali mazzi. Baba akakuba mbwe kati akantu, mukyala n'atuuka. Motoka ennene zetu hajati omugole ayogereza ali kantu keyinywe mukyala n'agamba, "Sheikhe munaida ali nakutuma era omulimu gwe bali barakallahu fiki, naye era nzize okutegeeza nti nafunye, naye yaita nakufuna." Naye endabika y'abano abanywa amazzi nga ga buveera yagamba, "Sisobola kukola ki, sisobola kugenda na bano amazzi ag'obuveera, lwaki lyakusaye kale nga tonywa, kubanga ate kati yerevu esingako." Naye ate okubeera nga tunywa ga buveera nagamu era nawe opimamu, omuntu asibye emotoka eziyimiridde wali nga olina akaveera konywa weebalamu nogamu kino kankite kiganye. Kati si buli ayogereza nti bamusiima, waliwo ayogereza ne bamugaana. Naye ono atuuke wa Ibn Abbas n'amugamba nti, "Nayogereza omukyala naŋŋaana thumma khatabaha ghairi," omulala n'amwogereza n'amusiima era ne bafumbirwa. Kati anyumiranga nti, "Fa adrakatni lghaira," nafuna muli akasajja muli munda muli ninga kanakana kisheri je kantu wala kukati omukyala fya bi Dubai nid naga kali fena to mufiru era chi yakola omukyala omusajjo ono natto omukyala. Kati abuza Ibn Abbas naga tino, "Fa hal min tauba," ninayo tauba Allah asobola okunsonyiwa? Ibn Abbas yamutunuulira namugamba nti, "No ummuk hayy, mama omulamu?" Sajja naga ati, "La, yafa." Amakale genda wegayirire Allah, zikiriza nyo istighfar, Allah ajja kusonyiwa. Darsu ne gwo mukyala omusajja n'agenda. Kati Ibn Abbas atambula afuluma ne wajja omu ku bayizi be n'amubuuza nti, "Lima saaltahu an hayati ummi," lwaki wamubuuza ku bulamu bwa maama we? Omusajja akubuuza ekibuuzo kirala yasse muntu ali gwe wamubuuza lwaki? N'amugamba nti, "Mutuufu teriiyo mulimu muntu gwakola nga Allah asobola n'okusonyiramu amazambi nga kulungiya na kulongoosa mu maaso ga mukadde wo naddala maama wo longoosa gyali, kubanga ne Qur'ani bwe yali ekaddama yasoosa maama, hamalathu ummu, taata wo waali naye esooseza maama. Omusajja omubaka amulaamira ekiramu n'amugamba nti, "Nno ani gw'olina okuyisa obulungi?" Yamugamba atya nti, "Ommuka ataani," nti "ra ommuka ataani," era maama wo ogwokuna naaluka amugamba ani, "Ziwa," kine ziwa kale ne ziwa. Kulwaki? Kubanga ffe abaana baffe tubasutula naye nga mukaseera nga bakyawewuka n'omwetika ku mugongo ng'akyawewuka, osobola n'okudda eno n'eno n'eno n'otikka gundi zo konteyina n'oteeka eno mwana wo mulina wano ku mugongo, naye ate ye amwetikka mu buzibu, n'amulemesa n'okulya n'amulemesa n'okunywa mu buzibu. Ate ffe wetuba tubazaala mu bwangu na ssanyu, naye ate bo babazaala wakati waki? Wakufa. Eidha bamusala oba amusindika mu bivumu eby'ekitalo n'empi, naye ng'alina omukola ki? Oyo ye maama wo.
golino kolachi okuyisa obulungi olino kumususa okusinga kutata okubachi kubanga obusiramu kibukulagira atinga obusiramu kibukulagide kifuuka nsongo kubanga olino kitukiriza tuga kitata wange tata wange mwagala nyikubanga yanchali yanga kusomero yakuchali yakusomero kale kituufu kirungi era yakola kyamaanyi era ekyo ekintu kyatata kyalina okukola naye yayingira mu thiyeta ngeno kusindika hamalatu ummu maama oyo yakola ki agenda mu maaso n'agamba wahanan ala wahanin okuva ku buzito ku buzito okuva ku buzibu byonna byonna ebyo ng'aguma n'agakambeere naawe gwe bayinza okukuwa kiro bbiri ez'ensawo oziteeke ku mugongo otambule okuva esharigi kale ogenda kubeera waka tojja kutambula kuva sharigi naye weeka ensawo ya kiro bbiri obeere wane waka nga bodde eno ye kuli ku mugongo osobola okugumiikiriza naye myezi mwenda ali naawe wano ku mugongo ebintu byetwetikka ku mugongo oluusi biwewo tubitikka nga biyinza okuba biwewuka byangu byakusitula naye kino kiri mu maaso kita kyangu nga tikiri munda ogenda kwebaka otya kati teberizaamu oyinza okwebaka ne kiro ez'ettaano zositudde ku mugongo n'owekyusa nga webase nazo akusokole ziwa taata wabaana wafuna olubuto kitegeeza kyo nti mukati waggalawo nedda ssebu byonna ebyo byona bizibu bibeeramu naye n'abigumiikiriza n'akuzaala olwaleero gwojolongo maama wo wasaina al insaan allah akulamidde okuyisa obulungi omukadde n'agamba nti maama oyo mwina omuyisa obulungi n'agamba nti ekirala wafisaluhu fi amaini okuyonsa olina kumuyonseza wakati w'emyaka ebiri omwana okuba nga aganyuddwa mu mata ago ganywa ne gamukuza n'obwongo n'omubiri ekiseera kibeera wakati wa myaka ebiri olwali tubajjako olwokuba tugenda okukola ne tubasuula ne tubaleka awo gati anze genda kukola ne badda ku mata g'ente n'ekicupa n'omukozi mwana n'abeere waka nga byaliko ebyo n'agembako nga byaliko mwana muto yeetaaga amata agamaama lwaki abaana tebakyayagala baana kubanga connection bagisalawo mangu okuyonsa kuno okukonekitinga omwana ku maama we ne laavu n'ebeera y'amaanyi kubanga amwekoze ki amuyonseza eno connection y'amaanyi charging naye ffe kyobola nti mu nsi ezimu ezikulakulanye ezitunuulira omwana nga ekintu eky'omugaso ye future bategeka okuba nga omukyala bw'azaala alina okufuna period enene nga taddayo ku mulimu okutuusa omwana ono bw'atandika okutegeera era omukyala oyo bw'asalawo okugamba nti nno ŋŋenda kukola omwana amulekewo anoonya omukozi omukozi y'asalawo sente z'agenda okukola ki okumusaba naye okusalawo kwa omukozi alina kusooka kumanya sente z'ofuna gwenga gwe agenda okukola ebiseera ebisinga mu nsi ezo basalawo ne bagamba nti bagabanira wakati ku salary nti bw'aba afuna diramu 1500 omukozi ayagalako 2500 n'abitwalako 2500 kubanga omukumi gwagenda okukola gwenkanankana nga maama zezi ensi ezikulakulanye ate obusiraamu butukubiriza n'okusasula abakyala mu kuyonsa kubasasula kinaye onoyonseza sente meka mwana wo agenda mumuyonseza sente meka kubanga mubusira mujukire ne mutarehe tulabanga abakyala waliwo abakyala abayonsa era babasasulanga esente omuntu n'agenda mu katale ne bagamba nti kino ekika kyekirungi ekiyonsa era ekika kino abakyala baakyo bagezi njagala nanga omukyala anaayonsa omwana nga abeere muki mugezi n'asasula olina okusasula esente eziyonsa era oba twaziwa omwana wayinza okuba yali haramu esaawa etuuse oddeyo bale nti n'abaana bameka mwenda obale osasule akubanja kubanga akubanja omumanyi ate onebuzabuza nti sikyamujjukira oba enamba
bwaba kusalirako mutese kubanga musharia oyino kus tugendeko ku ayedako wa inja hadaka ala antushirika bi mukadde wobwe baliko kati sawe bwa kuyita naoga nti ja tukole shiriki Allah yakuwa awantu olina okujemera mukadde wo we wano nti bwa kuyita okukola shiriki obo mulimu gona guli mu shiriki kubanga la ta'ata al makhluq fi ma'siyati al khaliq teri kugondera kitonde mukujemerani omutonzi Allah tabarak taala bwono yakugamba nti bwa kuyita tokola ki tokiriza naye nakugamba nagati naye wasahibuhuma fi dunya ma'rufa oba mushiriku simanya alina sabu sigala ngo muyisa bulungi tuganti a sigenda yo neyo aina sabu Allah akugamba wasahibuhuma fi dunya ma'rufa bili biveke bye sabu kolagana naye bulungi sukali muwereze enyama jimuwe nogendo geno mulambo lwaki kubanga amurun kiragiro okuveri Allah tabarak taala omulabe omubuzeko omuwe bibye umaro koleki osimbule wa inja hadaka antushe kabibi ma laysa lahu bi'il fala tutuhum wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa kati tutaandika kumwana au natubadi kumwana naye mujukire nti wabo ozadde omwana waliwo kituyita tarbiya tarbiya eyawulwamu emitu emirundi giringa ebiri waliwo tarbiyatu ruhi okugunjula omwoyo ne tarbiyatu albadani n'okugunjula omubiri ng'omuzadde byonna olina okubyetegereza omwana wo akula atya ekisookera ddala olina okwetegereza omwana wazaalibwa ebitundu bye biramu bulungi byonna eby'omubiri abazadde bakwirizibwa ku baana abalenzi keerako ku makya nga bazuukuse obayitegereza olabe kikyo wetegereza jamaat ku mutima abantu baagala okuwulira ssebo mulenzi akuze myaka ebiri esatu ena oyogala obulabe nti mwana ono naye ali atya byonna olina okubyetegereza ku mwana ku makya nga mutunuze mu bbanga kyebayita mumanyi lwaki bagamba nti omuntu ono yatomerwa endiga lwaki kubanga endiga si kyekisolo ekitambula nga kitunudde waggulu kitambula kityo anti temulunda kitambula kikotosebwa ekiti kati ebiseera ebisinga kyebagamba okutomerwa endiga kiba kitegeeza nti naye omuntu nga yakazuukuka alina okubanga nga mukibula atunula bulungi kyentegeeza mukibula olulimi tetwagala anti twagala ababitegeera babeere nga bali mu darusu buno obuntu bugenda wala nnyo oli ataliyo wano tabitegeere bigambo byaffe byetutera okukozesa wano alina byerala byajoganyula naye waliwo ebyanga si bibye lwaki abeerayo alina okujja wano kati omwana alina okubanga ebitundu bye bitunula mukibula mwetegereze ekikula ky'omwana yeebaka atya balambuleku mubisulo olabe bo beebaka oyinza okulaba omwana nga naddala abazadde abamu tebatera kwetegereza ebintu ebimu agenda namuteeka kagaali ne batambula mutera okubalaba omwana neyeebaka okumala essaawa naye ngaensinga eribweti teyeetegereza kuba nti agitereeze byonna ku mwana olina okukolaki byetegereza ku lwaki kubanga obusiraamu bukulaga okuba nti oba ogunjula omwana mugunjule mu bintu bibiri mu ddiini n'omubiri gwe gulina okubeera apro alina okukula nga muki nga mutereevu bulungi butya bwakula omuwala olina okwetegereza omuwala naye engeri gyakulamu abawala ennaku zino
bayingira mangu mu nsonga okwawukana ku mirembe gyakola ki bijayite olw'ebyo bye tuzze nga tulya olwali kati tukyalya nnyo bintu biri nakyo asulya nnyo ebintu ebikuza mangu inorganic ebikuza amangu omubiri omuntu naakula omubiri naye ngaakyali muto emyaka n'akaddiwa naye ngaakyali muto emyaka naye ate okyali sekasebalwa akyali myaka sulija kujogera gisirikiddwa naye akyali naye ki ekimukuziza amangu byetulya nti byetulya ffe tulowooza nti okulya KFC oba olidde bulungi naye naye ebintu bye tulina okulya ebirungi edda abantu baagendanga n'alinnya omuti gw'omuyembe n'aliira eyo emiyembe omuyembe n'ava ku muti gw'omuyembe gakkose n'alya ffene naye kati ebintu ebisinga n'abaana baffe balowooza nti ffene byeyina kubeera mu firiji waliwo omuntu nga talabangako omuti gwa muyembe agumanyi mu juyisi ono gwe tunywa chemicals juyisi oyo okubeerawo ebbanga lyonna lyonna balina muteekamu chemical abeerewo omuzungu yalaba enkoko ng'erina obwana naye ng'etuuka wantu netakula bweti obwana bwejje bekunya n'ayimirira bwati buyekange n'akwata ku ttabu natekikiki enkoko nayo eruna obwana bwayo nga takirabangako yamanyi nti magi bateekamu broilazi simanyi bikine takirabangako mu bulamu bwe takirabangako nti kikola ki nti kisoboka kati abantu abamu bwe batu baze bawangalya mu sosayatiiza waliwo atalabangako muti waliwo atalabangako mbuzi gyali kati oyinza okuwangalya wano emyaka kumi emyaka abiri naye nga tolabangako mbuzi etambula naye nga ennyama ogirya naye nga embuzi togirabangako n'ente togirabangako kati ebiwe ebityo ne Kampala nakyo kisoboka okusanga omuntu okwata afaanaganako kati abaana baffe bakuze myaka kumi kumi n'ebiri nga tani kugenda mu nsonga kati gwe muzadde loolo yo eriwa ku mwana oyo mwenda munaana olina okumubuulirira nti kati akuze ategeere nti kino kigenda kubeerawo mu bulamu bwe bwonna bbanga lye lyonna alina okwongera obuyonjo alina okwewala kino na kino byonna n'okukola n'omubuulira kubanga kati emyaka egyo aba alina okuwulira aba awulira nnyo ategeera kati ate gye emyaka gy'olina okubeera kumpi ennyo naye era ofuuke mukwano gwe kati abaana baffe olina okubeetegereza ebintu ebyo nga bakola ki nga bakula ne omuvubuka ayinza okukyuka eddoboozi ngaokyokola eddoboozi likyuse bwayogera owulira nga beesi yennyini byonna byonna ebyo mwabisoma ndoza mujjukira nga mubisoma mu myaka egyo nga musoma temujjukira mu myaka egyo nga musoma kati ke kaseera mwabisomanga akaseera katuse mulina okubikolerako kubanga ogenda kubirabirako kubaki ku baana bo mu kugunjula abaana mulimu okubagunjula ne munjogera mujjukire twagamba mu kigambo kya Umar ibn al-Khattab yagamba nti nno jamalu rajul fi fasihatu lugha oba fasihatu lisan obulungi bw'omusajja buli mukwogera si mundabika omusajja alina ekirevu musajja aa ayogedde atya kikyayogera kati omwana wo olina okumugunjula mu njogera beerawo owulire bw'ayogera omugamba nti a kino kyogere booti tebogera booti communication mutuleko wamu omugambe nti leero kati yogera tuweeyo kyemwasomye tusomeseyo hadithi ekizibu kyetulina nti abaana baffe tetubawa chansi kwogera tubateeka mukutya eva toyogera tata wajja kukuba toyogera mama wajja kusuna omwana muleke ayogere mukwogera oyigamu ebintu bingi mukwogera omutegeera ate mukwogera mwolina omumusomeseza kubanga si bbanga lyonna lyonna kyetulina ffenna okumanya nti si bbanga lyonna tugenda kubeera n'omwana wo olina okumugunjula nga omugunjulu ya society gyakola ki gyalaga challenge zagenda okusanga kati communication kikulu nnyo mubamu kuba atukulembera abalongoofu
bwe baali bagunjula abaana baabwe mu kwogera bakozesa ebintu bingi yo. Abu Hanifa yasomesa mutabani we ng'amusomesa hadithi, yamukwasa hadithi zonna ziyamanyanga nfu ngati no hadithi nfu nti okay no hadithi nfu nti okay zonna nga zimukwasa kwata hadithi eno kwata hadithi umwana nakwata hadithi mpitirivu naye nga zonna nfu. Bwe yamaliriza n'amugamba nti kati mwana wange okutte hadithi era nkuwulira naye hadithi ezoolina zonna nfu, gyotamanyi yentuufu. Omwana agamba buli bwe natuulanga mu masijidi ne mpulira sheefu ng'agenda kusoma hadithi kasaya gitandika nga sigimanyi, nina okubeerawo kubanga nina ogiyiga kubanga yentuufu. Bwe yasomanga nga ngimanyi nga yo nfu, yamuteekamu ki okunoonya okumanya. Mwana w'omugunjo, olunaku lumu akaana kagamba ekigambo ku Abu Hanifa yennyini bwe yakagamba nti ya imamu yennyini Abu Hanifa amugamba nti ya ghulam iyaka antasqut, genda mpola mu maaso ewali ekinnya oyinza okugwa mu kinnya. Akaana kamutunakaga nti ya imamu iyaka antasqut, naawe togwa mu kinnya. Kekamugamba nanga nti fa inni idha saqattu wahidi, nze bwengwa mu kinnya ngwamu nzeka. Naye fa innaka idha saqat, naye gwe bwogwayo saqata maaka alqaum, abantu bonna gwe imamu abantu bonna bajja kugwa mu kinnya. Kubanga imamu bwakola ensobi kitegeeza olwa bamutunuulidde era nabo nga bakola ki ekisooka kitegeeza nti gwenga gwe omuzadde olina okubeera role model ewaka weeyisa otya, owangala otya ne mukyala wo, banaibo owangala nabo otya, abaana babuuzeeko bukeera ku makya, si kubuuza nti nokuyina kuva ku mutwe okudda ku ki, ayina okukiyiga nti abantu babuuza. Mbaka sala salama yatuliranga ku baana abato salaamu niwakuba tikyagalibwa nnyo ng'omutwe yakoze ki yatodde, naye lwaki akikola? Olw'ensonga nti yayagalanga akibateekemu, yabeerangayo n'emikwano. Temumanyi mu hadithi omwana w'omuyahudi mbaka gwe yagenda n'akyalira nga mulwadde ali ku ndiri, mbaka n'amugamba nti nno gamba la ilaha illallah, n'atunula kitaawe bw'ati, tata we n'amugamba ati nti ate aba Qasim, gondire tata ani, tata Qasim, kiraga enkolagana y'omubaka sala salama n'abaki n'abaana abayigiriza communication Hassan yagonda nti nasiramuka era natwala shahada. Qasim Hassan ne Hussein fe okutuuka okubanga tulwogerako mu omme eno naye batandika bati batandika baana bato bazanyira mu muzikiti, gwe muzikiti olwayo gwogaana ne kumutabani temuzanyira muzikiti, netubagaana okuzanyira muzikiti olwaleero kati tubanoonya tukola ki tetubalaba. So nga singa twaba baleka ne bazanyira mu muzikiti wajja kutuuka ekiseera nga balaba nti kati yesinzizo kiba kizibu nnyo omuntu okuvugira emmotoka waata atambulira n'ekinyuma nnyo nga ku street kuwatambulira ebigere ati kati kuvugira ki kuvugira emmotoka nakanakako nkamanyi kwawo kayitamu n'ebigere bameka bamanyi baffe abatandika nga begeza bakyali bato ng'agenda n'asoma kutudwa mu muzikiti mukalu n'alinya ekituuti muzikiti muli muntu naye olwokuba alina gwalabirako n'asoma kutuba alhamdulillah naye olwaleero kati mufuti mulanga mu nsi naye nga yatandika atya bwatyo. Bwogaana abaana okujja ne babeera mu muzikiti bazanyiramu kiba kigeza nti ogaanye abasaaze enkya. Yensonga lwaki Christianity yatuuka ekiseera neyagala okukyusa kubanga ddiini etalina principle ekyuka buli dakiika, bakyusa nga balaba abalokole babatutteko abavubuka kati eddiini esigadde y'abakadde, ne batunula ne bagamba naye abalokole batutwaliddeko w'abavubuka, nga nti abalokole
baleta ebidula disco